mobile kwe kumira kumukuto kwa yagana lifestyle nze sigaba muri shiti roden why kabako ononono kati ali musanyu eliyenjawulo kati basoka ne bazaala omwana waabwe asooka mu mwaka gwa 2 mugumu mu Desemba nga 14 era mwaka gwe gumu jukira nti yasobola okubeera nga akola omukolo ogwamenya ebitooke ogw'okwanjulwa saidi ze yempiji era nga yayanjula mukyala we Jazira Dumla kati ononono olunaku olwaleero agenze maaso n'okubeera nga ayongera okusaasaanya obubaka mikutu jie jia social media ngalaganga ye ne kabitewe wibaniliza omwana obu wala kumusi ono mbaka batade kumukuto kwa Instagram agambye nti thanks Jazira Dumla senabulia webale nyo kunza alira zade ala akunkumire ebiseera byonna kale tuba agaliza buwanguze kabako still aine chivuru achiri yao kukalenda elaba nasobulo kubanga mumu wagira abambi mumu wagire Apo tukenda ko wali eri omchala nga ye speaker wa parliament ya gwange ya Uganda Annette Anita Among ononono asobodde okubeera nga webwa ebitiibwa ebirala ekitiibwa kibamubadde kyekya vice chairperson of the Forum of African Speakers and the president of legislature era emikolo gino eno agibadde awo mu kibuga Accra ekya Ghana kale bwatyo basobodde okubeera nga abamuwa obukulu obwo. Daniela amugwange eri Amerika jali yasobodde okubanga aweereza obubaka n'agamba nti Jose Chameleon yagezaako okugenda eyo okwagala okumucunya n'okumutulugunya naye yasobola okubeera nga yerwanako era n'aggulawo emisango. Nti Chameleon yava eno ng'ekimututte kola buvuyo naye we yatuukayo yasobola okubanga munnange yerwanako ng'omukyala. Jukira Daniela kati n'abaana ba bataano basobola okubanga bagenda mu ggwanga lya USA era ne jebuli eno abaana gye basomera ate gye bawangaalira kati emabegakaawo waliwo omukyala eyawulikika mu katambi ng'agamba Jose Chameleon yali amukubba kibooko amukubba enguumi n'ebirala era ng'acomplaini ng'agamba abikooye Gurunedi ye akyalo gy'ennaku gye yalabira ewa Jeff Chiwa agamba nti Jeff Chiwanuka ono yasobola okubeera nga amutulugunya n'amuyisa mu mbeera etali nnungi era mu kino eno kyasobola okubeera nga kimuviirako n'okuyiga okukozesa ebiragalagala. Ono agamba nti Jeff yali muntu mulungi nga yakatandika okumumanejinga naye yasalawo n'agamba twawule era awempalana we yatandikira nti bye yakola byali bingi nnyo ebimu byatasobola okubeera nga ayogera naye byamanyiiko buli wabijjukira akaaba nze sigaba mu rishidi.